bakadde baffe. Taata wa kuzaala ne taata wa nganzaala ku mugongo gwe kwalika abaana bangi. Mu nnabaana ya maama wo mwalimu amagi mangi. Era amagi agamu gava mu nnabaana ya maama wo nga gavaamu nga musaayi ne gafuluma. Ne tegali magezi ga maama wo, tegali magezi ga taata wo. Ogamba nti linye jiri eneetaaga okubanga livaamu omuntu gwe tulina olunaku olwaleero. Ne awo yali Allahu subhanahu wataala n'akwata amazzi ago n'agakombanyiriza n'eggi lya maama wo nga mazzi buzzi. Okwova nti ng'amazzi ago okuvaamu ekisaayisaayi. Era banne nkakasa tegaali magezi gaffe, tegaali magezi g'abamaama baffe oba bakitaffe. Era tewali muntu n'omu yaliwo mu kaseera ako wabula ali Allahu subhanahu wataala n'akonvaatinga amazzi ago n'agafuula ekisaayisaayi. Era ekisaayisaayi ekyo oluvannyuma lw'ebbanga Allahu subhanahu wataala yali ye ekisaayisaayi ekyo okukifuula ekinyamanyama. Temwalimu magezi ga maama, temwalimu magezi ga taata, temwalimu magezi ga kitonde kyonna. Ekinyamanyama ekyo Allah akaseera we kayita n'ajambaza amagumba. Yali Allah, tewaliwo omulala. Wallahi, eyo Allah gyatujja. Amagumba ago akaseera gatuuka, Allah n'abeera ng'ateekako paatisi zaffe. Era Allah n'akwata omwoyo gwo n'ogwange n'aguteeka mu ekyo ky'amaze okutunda. Allah, wallahi abamu embuto zivaamu. Abamu bakugamba mu kaseera ako kaba kazibu nnyo bava mu mbuto za bamaama baabwe. Wallahi nga ebitundu byabwe tebabirina ebimu. Ne Allah n'akuumba n'akuwunda nga bw'ofaanana ne bakuzaala ne bakuteeka ku lukalu mu lw'ensi. Kati ojjawo obuvumu n'okakasa nti wallahi olinyira amateeka g'ekitiibwa Allah. Kale ntera okuleeta ekyokulabirako ne ngamba abantu, bwe tuba nga tufiirina nti tuli b'amaanyi nnyo era tulina amagezi mangi nnyo nga tukozesa amagezi gaffe ago Allah ge yatuwa, tuddeyo mayumba ge tusulamu tutunulire ensibuko y'amayumba ago. Oyinza okugamba nti ennyumba baagizimbisa bulooka, ennyumba yo gy'osulamu. Bulooka zivaawa bawumbawumba ttaka eyo Allah lye yateekawo. Waliwo omuntu ku nsi kunoga nti yakola ettaka teriiyo. Sementi bwe bazimbisa ku nnyumba egy'otuulamu nti mulimu okusinza Allah ava mu limestone. Waliwo amagezi g'omuntu yenna eyaliwo ng'akolebwa yali Allah, wabula omuntu ateekamu amagezi matono okuteekawo ebyo. Kale tutunulire amabaati gava mu ki? Ojja genda okulanga gava mu bintu Allahu subhanahu wataala bye yateekawo. Kati gwe ng'omuntu okidde ekyakumakya olye emmere n'ofuna n'ekyokunywa n'ogegera kungi n'ogamba eswala kati kanzimisinge oba kamisinge kino na kino. Emmere gy'olya bw'oli olabyeko omuntu ateeka ekiti ky'amawogo n'akiteeka wansi mu ttaka n'oga waliwo amagezi g'omuntu ekiti ky'amawogo ekyo okuvaako emiwogo okusimba akalagala akatono k'olumonde ne kavaamu omumonde omunene. Oyo Allahu subhanahu wataala n'abantu ne bajja ne bakozesa obwongo bwabwe ne bamodifayi ng'ebyo Allah by'amaze okuteekawo. Olugoye lw'oyambadde ku mubiri gwo luva mu kiti, luva mu pamba. Pamba tava mu ttaka, waliwo amagezi g'omuntu yenna. Kale ogenda okufuna nga byonna ebikwetoolodde aba Allah. Wallahi aba Allah ne n'ofuna amaanyi ng'okozesa ebintu by'okitiibwa Allah nga naawe nte okujjako mu nsi yali Allahu subhanahu wataala. Ni wallahi n'ogamba amateeka g'ekitiibwa Allah ogenda kubeerangako galinnyirira. Webaza ow'ekitiibwa Allah. Oluvannyuma asabidde ku w'ekitiibwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bani nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ye kennyini yatukakasa n'atugamba man salla alayya salata wahidata sallallahu alaihi bi ashara. Bani abasajja abo baalwana obusiraamu okututuukako olunaku luno olwaleero. Wallahi baalwana omusaayi gwayiika ne baagala obusiraamu butuukeko olunaku luno olwaleero ne butuuse. Bwe bakuwadde ekintu kiri kimu kaseera kano bagambye ekintu eki kimu, tuula wansi soma obusiraamu bwo obutegeere n'obudde n'obutukuze.
terugamba abantu era nja kibingana emirundi mingi ne mbagamba nti kamwecyumbira yennyini gwe bayita nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafuna obubaka ngaalina emyaka 40 ne bamunyiga embirizi namugamba ikra soma naye nga wallahi talina kyamanyi mu isiramu ku myaka 20 ana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawangala emyaka 63 kitegeeza obusiraamu yamusomesa mu myaka 23 mwe yamutegeerera era mwe yamusomeseza emyaka 13 ng'ali kutongoza wakitiibwa Allah abantu bamutegeere mukufu bw'okumutegeera emyaka 10 yasembayo nateekamu ibada zinyendala n'omuntu alina emyaka gyatuka mu bulago bw'omwensi nayise mukono mumaaso bwati nagamba inna lillahi wa inna ilayhi raajiuun fe allah yatugerera bakadde baffe baatulagajjalira tebaatusomesa busiraamu nagira ku magulugo nabi yennyini akulaze nti ku myaka 40 watandika okusoma obusiraamu bwe tuliko olunaku olwaleero ne bwolina levo gy'otuuseemu ogamba sikyasobola kufisayo dakiika ziwera ne tulwansi netegera obusiraamu bwange mani excuse ze tugenda okubeera nga tuwa owekitiibwa allah ku mulembe guno gwe tuliko ekikulemesa okutegera obusiraamu olunaku lumu essaawa 2:00 saawa 2:00 sekati essaawa 2:04 nessaawa 2:04 bakugambye funayo akaddeko owekitiibwa allahu subhanahu wataala omutendereze osome eddiini yogitegeere nga byoteeka mu nkola obitegeera noga obudde sibulaba noga wallahi obudde mwambula obutuulako wansi tegere owekitiibwa allah bana ekyo kiba kikyamu bwetuba nga tufunyeyo akadde ketufunye tutuule wansi tukakozese tutegere owekitiibwa allah mubufu bw'okumutegeera era tusome obusiraamu bwaffe mubufu bw'okumusoma olunaku olwaleero tusoma ekitabo kyaffe kino ekya Bulughul Maram ne tugenda tukkira topiki ku topiki nga tutunulira ahadithi ez'enjawulo ebigambo bya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nga tusomesa obusiraamu buno tubeerenga tutegeerenga gye tugenda okuba nga tukupulatikisingamu olunaku olwaleero tugenda kutunya ku kituyita tayammamu okutayammama omulungi ogwaggwa abaaliwo Sheikh Sulaiman twalaba bulungi ettaka lino lwaki allah atugamba tubeerenga twetukuza nabyo siwe kiri ne tukakasa nti ettaka kintu omuntu olwali wabanga atudde mu ttaka awo avaawo n'abeera ng'agamba enzirugadde wabanga esekazo egenzeeko ettaka agamba ekigambo kimu n'agamba nti ekanzu yange bagyozeseko mmwe ebirenga ekola ki etukula naye ngate allah atukakasa nekennyini n'atugamba ettaka lisobola okubeera nga libatukuza kati twagala tumanye tayamamu nga tukigerako ebyo twabitegeera tugenda kutunga ahadithi ez'enjawulo tegereka omuti batu ba allah tutegere tayamamu ni kiki mutufu bwakyo nja kutandika na hadithi esooka esookera ddala yennyini eva ku an jabir bun abdullahi radiallahu anhuma hadithi eva ku jabir atugamba ebigambo bino allah aseme ku bombiriri agamba anna nabiyi sallallahu alaihi wasallama yali nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama qala yatukakasa natugamba aqitu khamsa lam yu'tihunna ahada yani qabli nti omulisi wange allah yampe ebintu bitano byatawaako mirembe mirala abanabi abaasookawo tereka bulungi nekimukubbyo kyenjagala olunaku olulimi nga tukitegeera yatukakasa n'atugamba wajaalati bil ardu masjida yabeera ng'afuula enseeni n'afuula ettaka esinzi otusobola okusinziza masjidi baliwo bategereka bungi allah yafuula ettaka nga masjidi kwe tusobola okusinziza allah nti tosobola kutambula wantu bonna wotambudde nogamba bulijjo wesalira allah yafuula ettaka lino lyonna nama nga osobola okusinzizaawo allah era musiza bwalabu ezo wojja ng'omuzikiti gujjudde bulungi nga bwe tugulaba olunaku olwaleero ne gujjula eri ne wajjula olina jja ngaayagala kusaala jama okubeegatako naye nga balina okugenda wano wajjudde wallahi swala yajibirizaawo mu ttaka kubanga ettaka allah lifuula nga liyonjo teeka bulungi tusobola okusinzizaawo allah mutufu bukolaki bwokumusinza era allahu subhanahu wataala
nabera muhadithe no yeyongero maso nabera nga tugamba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa yani wa tahura fa ayyan fa ayyuma rajuli yani adraktuhu as-salata falyusalli olunu nikiberanga omuntu yenna ukalu mwensi talina excuse yo nemugana kusala una wana baji bado wala ntegere kabulungi bado wala ntegere kabulungi teri muntu alina excuse noga kati nindo kutuka ngobota mbulide wa etaka Allah alifulanga liyonjo lisobola kutukuzanga ku mwana adam lisobola kubanga osobola kusalira ku mutufu okola ki bo kusalira ko wotu hadithi endala mugundi endala muliwaye endala je wa fi hadithi yani Hudhaifa inda al-Muslim mukitabo cha Muslim yatugamba ati yatugamba wajuilati yani turabatuha lana tahura idha lam najidu alma yatufuli ettaka ngaliyonjo ngatusobola okwetukuza nalyo ibanga lyomalanga kusinkanye mazzi tegeka okujiba kubanga ebanga lyomalanga kusinkanye maki mazzi ettaka likumala okubanga wetukuza nalyo tugenda kulaba hadithi ziddako tegeka bulungi ettaka osobola okwetukuza nalyo nosaala mumpira bulungi ettaka linyinyo solisalira kati yesu jiso mbuza so mbukua na gama jiso wa hiko zeti egani hadithi ndara tujia kula mpangu mpo neja kujia mwini chukuru chetukula chi chetueta agamu tuli kutaya mbu kutaya mama teweka kumunji ugomuli yangu kutulikono na kuhualeno hadithi gamba nji wa anu Ammar bin Yasir radhiyallahu anhuma kala ba'athani nabi sallallahu alayhi wa sallama fi hajjati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ainaje yatusindika na ye fa yanagamba fa ajnabati nitumanga kufuna janaba eh janaba nafuna janaba Allah anabiye naje amsindise janaba nekola chi nebirangi biro falam ajid almaa amazzi nigatule mo kusinkana nene mo kusinkana machi amazzi we gali nechi chi nakula afuna ta wanafunja tegereke bumu amusindise nabi ya musindise mumpulya ku Nabi sallallahu alaihi wasallam alinyo kusinkana machi amazzi ne alinaje nabba yanaba kuchira machi chuchu kiba chinene teka bumuji chinene nyo ero mu bafu njira ba tugamba ino kunaba kusu siwe chini ne alinaje nabba bitaje nabba kumanya bumuji na amazzi kamuli mekula chi okusinkana yakola chi fatamarrabtu fi swaida kama tamarrabu adaba Nemeranga nefurungula mutaka. Omusajja ono yefurungula mutaka. Nesolubula bayefurungula muki? Mutaka. So kitera okwefurungula mutaka. Oba mumanyi embuzi n'enkoko ezo, eh? Ojira okusinga eyingidde mutaka bwete nekola ki? Eh? Nefurungula mutaka n'okwetaka batugambye nti likola ki? Liyonja. Era liyonjo. Nakatengeri gye nina janabba. Ate sijja kukola bukozi tayamamu. Ntayamami wabula okunaba omubiri gwonna kanevu lumule mutaka ettaka lyo libireka likola ki linyonja kati nno amala okukola ebigambo ebyo thumma ataita annabii sallallahu alaihi wasallam nabeera ng'agenda maso g'ekitiibwa nabi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama fadhakartu dhalika lahu nabeeranga amunnyonnyola ku nsonga eyo yennyini n'agyogerako faqala nabbi n'amugamba innama kana yakfiika kino mukyali badde kikumala kino kiki kyagali kibadde kimumala nabbi mwaso salama abeeranga alaza emikono gye dharaba biyadihi al-ardi dharaba waahida yakwata emikono gye terese bulungi nabeeranga agikuba wansi ku ttaka okuba bulungi terese bulungi kitegeeze batayamamu siwe kiri namuga agikuba othumma masaha yani ashimala ala yamin nabeeranga akozesa omukono gwe ogwa kkono terese bulungi okubanga asimula ku mukono gwaki ogwa ddyo ezo esitayamamu banna kitegeeza kiki tujjamu nga tunagenda walabakuba matafa kumaleya nti bwe tubanga ofunye janabba terese bulungi nga kikukakatako okubeera ng'onaaba omubiri gwonna mumpira bulungi n'amazzi n'olema okusinkana amazzi mumpira bulungi tokulanga swakono bwe yakola ki bwe yakola okwefulungula mu ttaka akakase nti omubiri gwonna gugenzeeko ki ettaka nge batugamba nti ettaka lituyonja likola ki litumalira
wabula nabbi yamugamba kino kikumalira okubanga yakwata ebibatu bye n'abikuba ku ttaka n'abeera nga apulakitisi ne bituyita tayamu tegese bulungi kitegeeza nobanga olinajja nabba naye nga amazzi gakuguze eswali egenda teeka bulungi kiofuna tayamu obeere ngaosinza allah okufuba okukola ki okumusinza tugenze ku hadithi endala era ku bubago yennyini emu atugamba nabbi muhammad wafi riwayati yani libukhari mu riwaya ya bukhari mu hadithi eza bukhari yatugamba atya nti wagoraba bikafaihi al arda obeeranga okuba mukwize bulungi baddu ba allah okuba ebibatu byo bino n'obikuba ku ttaka tese bulungi ebibatu byo bino obikuba ku ttaka ettaka eriyonjo wanafaha fiihima byo bino obeeranga obikunkumula omanye okunkumula okubye ku ttaka omaze okuba ku ttaka n'okunkumula ettaka likole ki liveeko mumpira bulungi womala okunkumula thumma masaha bihima wajihahu noberanga byombiri byobikozesa okubanga osimula muki mu feesi yo wakafaihi noberanga osimula nabiki nebibatu kitegeeza osimula dyo nosimula naki mukono mumpira bulungi kibe obanga ogenda kusaala amazzi gamuze mumpira bulungi togasinkanye ettaka likumala okubanga weyonja nabyo funa tayamamuyo omala ogifuna olinajja nabba tekitegeeza nti ogenda kugenda omumusenyu oba mu ttaka eriyonjo otandika okwevumbula muki mulyo tayamuma ekolaki ekumala kubanga ettaka erisobola okuba nga tukolaki tweyonja nabyo wetumuna hadithi endala ndikutama mu gyatubeere nga tugikeekabuli tutegere bulungi atugamba atya wa an ibni umar radiallahu anhu رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي محمد صلى الله عليه وسلم يتوكا كسناتو غامبا انت التيمم ضربتاني كتويتا التيمم وتوكا فنا التيمم زيل يكوبا بيلي يكوبا زيبا ميكا بيلي زيتوكوبا كتاكا ضربتو للوجه ولكوبا ولسوكا وكويسا مجي مفيسي تيسا كونجي وضربتو لل yadaini ila mirfakaini olukuba olulala kubeera nga tuyisa ku mikono gyaffe mumpira kungi atayamumu bwalabatani kituyita tayamumu enkuba ziba meka adiki bwetugamba okuba ku ttaka omulundi ogukola ki n'okunkumula tese bulungi n'oyisa muki mu feesi olukuba olwokubiri lwe lw'okuyisa ku miki ku mikono osooka n'omukono ogwaki ogwa ddyo n'okuyisaako n'oyisa ne ku mukono ogwaki ogwa kkono otugenda twatulina obusu ne tugitegera bulungi ne tukakasa nti nabbi yatugamba muhadithi emu kisasalam atwasa natugamba nti ebiyungo tyekitangaala olunaku olw'enkomero omuntu lwe yayisa amazzi mumpira bulungi ajja kujja nga watangala omuntu yenna ayagala okuwanvuya ekitangaala kye abeere nga awanvuya wuzu ye tese bulungi awanvuya ki wuzu ye kati eno tayamu mu gyoli okola ki okuba bakulagira engeri gy'olina ogikubamu oba gy'olina ogifuna obanga olina jja nabba nga wetaaga kunamubiri gonna amazzi ne gakubula muhadithi gye tulabye waggulu etukakasa nti nekakwevuumula muki mu ttaka wamulakukola nga tayamba mugalokolaembalazi bakukola ki otugikuba wetuwula hadithi endala nabbi muhammad saa sallam atukakasa n'atugamba mu hadithi endala a subhanallah tutegere bulungi hadithi en atugamba atya nti وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث بقوا ابي هريره رضي الله عنه قال يا تغامبا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا تغامبا انت الصعيد وضوء المسلمين انت بنانج اتكا تشاويو نجا الى الاسلام تشتوكوزا الى الاسلام تسبونجي natugamba atya wa in lam yajid almaa ashara sinin omuntu newabanga abulitwa amazzi emyaka kumi mumpulira bulungi omuntu nga abulitwa amaki amazzi ettaka eyo lisobola okumumala okubanga limutukuza ekyo nga kinyumira omulungi ogwaggwa fena twava muki mu ttaka omuntu naba abulitwa amazzi emyaka kumi weddu limumala okumutukuza nabeera nga nyirizawo ebanda ati mumpira bulungi okumanga muyonjo agamba atya faidha wajada almaa ne wabanga asisinkanye amaki amazzi fayattaqillaha
irinda ki Allah ne kufu mutiya wal wal yumassahu basharatuhu abirenga amekinga mazabu gakwate ku mbili ku kitegezo ko za mazi kwetu kuza kiti kuna mahadithi hiyo tayama mwe tukizi wako kubanga tujifunda ngole ni kusinga na machi amazi tese mungi nebi latugenda bila banga lika mahadithi zinezenja uwe wewe tukizi kufuna tayama tese mungi Nyo wangu sinka ni mazi, mbatu kwa mkamba, emiaka kumi nga jiseo, ngule nyoku sinka na mazi, chemaniwa ni chitako la chini, chita sohoka, baku na gabaku zeo utaka, nchitaka liso mwono kuma liyo kubanga liyo kula chini, weyo njana liyo no imi zao ibadati zao chiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu ila kumji, nyo wangu sinka ni mazi, banaye vila muti angu mkufu kula chini, muti ya, hai, wangu mazo kusinka, usinka na mazi, Making a mazigano, we then will gain in this and a water puchi. Yadi did the regular swimmer to Babu. I did the Dara by Basa Jababiji, moving a wound, meaning of general to be able to take it a wound. Akugan Bacha, wa Ali, Abisai, the Alhudri, Radio Law, and the Pah. I did the Babuswahabu, Agabi Gabu in the Manga. Harajan, the Julani, he suffered. Abasat Jababiri, Bafu Ma, the Molekira Ochi, who gained over. Moving a Abasat jababiri bafuma nebolo kiroji ugendo fahabuna ki aswalata iswala nituka chigeza ebisera biswa nebikola chi nebituka walaisa mahuma almaa amazzi ne baba ngati bagafunye mumbira kunji amazzi ne gabula fatayamama abasat jabu bafuna chi tayamu tesa kunji bali mu lugendo era kuna kulaba aya ndala Jituga jira Allah kwa ya tukambida. Ondeke sa kumunji. Amazi gabuze. Uli mugendo. Tese kumunji. Bali mugendo. Amazi gabuze. Ebisarewe sola mituuse. Nibabe iranga. Bata ya mama. Swahida mtojiba. Nga wako zese taka ilionjo. Faswalaya. Nibabe iranga basali. Swala umbidi. Thumma wajaga almaa. Fi alwakit. Amazi ni mbeda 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 mbeda. Mukasera uke njini. Nge swale jake jari. Chako gamba. Bama lukusara. Tegese mungi. Uwema maloku sana, amazi negalamika. Tegese mungi. Fawajada alimaha fi alwakati. Akasera kiswala na kati aliku. Amazi negabulaji, negalamika. Neswala wajisande, uwende, mungi na mungi. Bako seza, takukubanga wafunaji. Chayamu, tegese mungi. Amazi negalamisa iswale wende. Chiche maakura, faada ahduhuma aswalata walwuhua. Omu kubo. Naberanga damu swala ye ngafuye busuna amazi kwange kuti buswa kwachakola chi kibuchaliko mumbira kumuti omuna agena nafuna uzu tese mungi eliadi mazi letamba amazi kale sengo kuti buswa kwachakola chi kibuchaliko nafuna uzu na damu swala ye wamara ku damu swala ye walam yuid yan akhar wa muti yaddam eli yali mumanya tese mungi we yam wa thumma ni ataya rasul sallallahu alaihi wasallam Ata ya Rasul sallallahu alaihi wasallam baki na masoko yake na Mwenyezi sallallahu alaihi wasallam. Mungu la kunji. Fadhakara dalika lahu. Ni wabiranga bogira kumbozi jibapozeji jabade mumbi mugendo rwawe faqala lilladhi lam yu'idu nabinagamba uri atazemu swala. Mungu la kunji. Uri atazemu chi swala nabia mugamba ya mugamba asabta as-sunnata utukiza sunna. Utukiriza ki era impera yeswalayo ujifunye impera yeswalayo ukoze ki ujifunye uri ataze muswala yatamamye batamye bobo mbili tese mungi ni basala obudde boswala bwenyingi ngakuchi aliko amazi negalalika omuna ndabuzu na damu nechi neswala kali bado ne bogera maso kwa chiwa nabii na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na binaga mbono ataze muswala ni mbo tukiriza sunna Atuhu mazuku tukiliza sunna ila na mugamba impira yukufini yaji iswala. Wakala ilakith na bilanga gamba uli umulala. Chile giza umulala ya liwa. Yazi muswala kafuni usu. Sibu chili? Na mugamba atia. Ntilaka alaju marataini. Tese kumunji. Ufuni impira yukufini yaji. Adifi zinu, mwosu mdezina sana diye zinu, ya uleba kwenye ndira mchika kwenye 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 mchika kwen
hadithi soko kuba mwunafu wasahabu ndese mundi ni unu ya ziteka teka na ziteka ndakua kujia muka ifili ngele kusiza mu Allah uwe mtu ino walitu jite ndese mundi wabangu ulepa nchu mtu longu ya zemu na afuna uzu ngamazi gako zeche gala bisi na tukiliza swala inadamu na ajisara atenda bia msikido kusinga poli siwa chini siwa chini wanake chika chichicho liga mune ukufunye tayamu siwa chini ngamazi gako uzi osande swala mungu ya mungu eswala uji kuzeche uji mazi eswala uji mazi amazi gala bisi mungu ya sara mchia akura chini uji hariku chike giza nunga tuzimu kusala mpele swala yukura chini ni ubangu zenu mufuna uzu na usala ande kisoko ahsan mungu ya mungu bani tegele kisa tegele kisa mungu ama singa gala kisa mkisera che swala nge swala che akura che singa maja ama singa agenze mbate kukuhuri dhuri katuli muasiri dese mungu kati atoka mba katika soke sarene dhuku ni asiri ya kuzeji mungu ya swala dese mungu ejo bi chegere le mundi bakuwa Allah chitegezo hai nshobola jiko ya daba kwa shwe ninga nani tena hai au tujao hadithi weli mbaka zino hadithi zikuletela okumanya byo vingi kwa tagana kuchi ila asa yoki na kuwangu kujifuna kali tuje chetuja mundi tema kujifuna na masi tegakola chi tegala tegaliwo ugaba gala bisitia Allah tia Allah mkufuwa kula chi bumutia gendo ufune uzu umanyi kwa msiko tukina ba neka baba ukulo usina mungu watu wangu isi mitu kino yonu na hiyo msiko tukina haba kuku katu kia mazi tese mungu ilu mkwa vila unaga mazi inaba mpuli ya mazi kwa hila tese mungu mungu wa gani mbala hila Allah yani mitu kini mungule ila bini mitu kini bete ya mamu kutaya mama vino na mfuku kwa anonya muka tunaga uruza kari kwa zati gaga uruza kika genza amazi amazi kika genze ngafuna tayamu mamu tese kumunji giza koku mwenye amazi mkufu kwa chiti buka nge tese kumunji kari kino vini mulina gamba uksina mwatu magida nungu na mbili niko nungu kubanga utayamama utayamama una mga naga koti zetayamama tese kumunji amazi wekaba wekaritia Allah unabe tese kumunji ufune uso kwa uso kwa na kola chi wewe mwanzo adife tako etugamba ila tuli chigambo che tujia mu nga chikuru nyo njaka kupeleka tegera ku mji wa agamba wa an ibn abbas radiyallahu anhu ma fi qawlihi azza wa jalla ibn abbas yali afwa nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba yayogera ku bigambo bintu mu chigambo cho wachiti wa allah subhanahu wa taala mu aya ya tugabira in kuntum mawdan au ala safar soji we mubanga muri mu rugendo obanga muri balwadde fatayamma musiwe kiri mubirenga mukola ki mutayamma nga mukozesa ettaka eliyomu so dakta siwe kiri batu alla eh kati ekigambo ekyo kiri aya muna basi yote ebigambo bino amana kala yagamba ta idha kanati birajulu wabanga musajja tese bungi al jirahatu nga nechi mungu tese bungi afunye chiwungu echiwungu echo yajifuna fi sabili la tese bungi echiwungu echo yajifunye ngali mugendo wachiti wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ni dini yachiti wa Allah afunye chichi echiwungu wa mara kufunye echiwungu fa yujinibu na afuna janabba chike za janabba ekoli nga okutobi yungu hili mbuna siwa chili siye janabba batu baadla omesajia afunye chiwungu echiwungu echo achifunye mbala kata ima mwengila batu baadla achifunye okuva mukwanira eba alwanya jihadi kati omubiri gweta ko kuyira mazigo nabo gero kusinza Allah atafunye janamba agamba atya nti fayakhafu an yamut nati musajju kubanga afa acha kufacha okwata amazi ugaiwa mchichi mchiwungu chino in igtasla mukunabo mbili bunda nati naga naba nadi nizo kula chi okufuwa amazika nokuingira mu chichi mu chimu fata yamba mabire na funa chi tayamba tegese uni bado wala uine chimu mpira bungi ichimu ochifunyi nokuba ochifunyi mu sabili la mpira bungi nya so ni wakugamba banangi ichimu chimu ochifunyi
woba kikume nga tukingiza mu maki mazi kigenda ku affecting omubiri gwo n'obulamu gwo n'obwo lwanyimanyi ki ennyingi okutte mazi weyirira mbiri ki una ekyo kiba nga kize nga mazi gano ofunye ekiwundu kati olera tegeeza ki allah mu aya mukubaje twali tugamba wa in kuntum marwa oba oli muki omulwadde tese bungi kitegeeza mazi gano galina gasobola okukukosa mubire nga mufuna kutayama obusiraamu bwanguyiriza mumpuya bungi kituufu kati ekiwundu ekyo nakyo tukkira mu mwase tugenda kutegera kiki ofunye ekiwundu naye omusajja ono bagambye wulira fayakhaafu an yamuuta in ikhtasa wa naatya mumpira bungi okufa nga kugenda kuva mu kukola ki mu kunaaba mumpira bungi kuba omuntu ono alina nejanabba nejanabba etukoliza okunaaba omubiri gwonna mumpira bungi nakamasigano ndabanga akakunyisa omubiri gwonna nekagana mu kiwundu kino nyinza okubeera nga allah nzijambula bulungisi tamama oli mulwadde mumpira bungi kati awo omuntu afuna olaba okugamba idhini olukusa allah lwe yatuwa omuntu atetyamu katagazi sisobola kuyinja mazze basigalwaza nafuna tyamama olinaku nga kukumi tese bungi tuti allah mumpira bungi tutyani kumutufu bwokumutya mumpira bungi ekiwundu nga nawe olaba kijeomulaba kisobola okukuviirako okufuna obuzibu tesa bungi bantu baalla tugende ku hadithi eddako ku nsonga ya tayamamu hadithi etugamba etya eddako kweza tufunamu ekyokuyiga naddiwe tufutayamumama hadithi etugjemu nti omuntu aba mulwadde oba ali mu lugendo bali balabe nga bali muki mu lugendo mumpira bungi ne batayamumama mumpira bungi kati ono mulwadde alina ekiwundu ate ekigendamu amazzi ayinza oku allah ayinza okuyisiza okwo bera ngaotayamumama kati atugamba atya mu hadithi endala nabi muhammad saa sallama wan aliyi radiallahu anhu qala aliyi yatugamba bati inkasarati inkasa kitegeeza kumenyeka omukono ogumu omuntu ng'amenyeseko omukono ogumu gwamenyeka mumpira bungi yani fasaaltu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nemberanga mbuuza nabi muhammad sallallahu alaihi wasallama omukono ogumukoze eki oba ekiyumbu kyekimukikoze eki kimenyese namugamba faamarani naberanga ye kenyini andagira aduumira an amsaha ala aljabair okubeera nga nsiimuula ku bandagi mu kibeta bandagi omenyesa omukono kisibe kiri omukono gumala okumenyeka ebiseera ebisinga ebyo bizino sande muzimanyi zitera okujja omuntu yabulungi mubira nga basibyeko bandagi basibyeko ekisemiti omubiri gumenyese basibyeko kiki ekisemiti obusiraamu mangu bannange oli muki mulwadde tujja kujja ogambe kino ekisemiti kyona kana kimenyeko soka enfune buzunsaala eswala eyo ngende bazeeko ekiki ekirala tese bungi obusiraamu bwakuta tegesa obuli bantu bakola obusiraamu bwakolaki bwakuta tugende ku hadithi endala hadithi eno nayo egezaako okubanga ejjayo ekifaananyi ekyo nesanadi yaayo nafumuuko naye twagala tujjemu ekyokukola ki ekyokuyiga wa an jaber bun abdullahi radiallahu anhuma yabeeranga atugamba ebigambo bino omumanga allah saasire ebali mubiriri bonna atugamba atya nti arrajulu allahi yani shukha omuntu omusajja afunye ekiwundu ku mutwe guno tese bulungi naye yani faaghtasla famaata wabanga akinaabye tese bungi ng'anaabye omubiri gwonna kisomuviraku okukola ki okufa tese bungi ne nabi musa salama yabeeranga amugamba atya yabeeranga muhadithi nowegitundu ekyeggwera era kyekiri kyembadde mbanyonyola tese bungi banaabye amazzi nga gasobola okukuviraku obuzibu ofunye ekizibu tese bungi obusiraamu bwakuta obusiraamu bwakola ki mwengerezanga nyo ebintu allah bye yatuteeramu osana kugambye kubanga olina obulwadde ne bukuta beera nga kusiiba siwe kiri ne bugamba obanga olina olugendo beera nga kusiiba ndeta kikyakulabirako kyese bulungi ne bugamba kati oba osiibye ng'obulwadde obulina nofanga allah isirizaku ekyo teriyo kintu nabbi kyeyatuga allah kyeyatugamba allahu subhanahu wataala nga kikhalafa bwamanga kyawukana fitiriya obutonde bwaffe obutuufu
obutundi Allah byatumbiramu omuntu buli kitundu Allah kye yatugamba okukola tewali kitunga kigenda against butundi tese mungi tikiriyo bantu ba Allah nga kigenda against butundi wallahi tekiriyo era banga bagambye nti okomulyanga abasiraamu bafuna buzu abasiraamu bafuna janaba naye olwadde kati bwolina okolira amazzi wakukiramu omulyango mulamba tese bulungi obusiraamu bunyugula ku nsonga yino otunda hadithi eddako baabu enu tugenda tuli kumpi okubeera nga tukola ki nga tugimala inshaallahu taala seka ekibuuzo kyowabuuza seka Suleiman wira hadithi eno egambye etya wa an ibuni abbas radiallahu anhu yani anhuma tese bulungi hadithi ebako ibuni abbas yagambye ebigambo bino wammanga kala yagamba atya nti min sunnati mubimu ku bya sunna mubimu ku byaki ku bya sunna an la yusalli أن لا يصلي يعني الرجل بتيمم إلا الصلاة واحدة. وبيل ممكن نعم ومسجد يدرى مكان بس وممكن نعم. At least في بنيو تيمم ودفون نيرينجا إجينا بسؤال شيء. ثم يتيمم للصلاة الآخر. السؤال ده لو ما تبوزي شيء. إزاي تيمم كل شيء؟ nga namazzi tegaliwo kati tutegereke bulungi kitumulese bulungi ofunye tyama mukuduubi siwe kiri omuyi owulira emirembe gikulugaana gikola ki giganze namazzi okufuna tyamamu tese bulungi nafunye tyamamu yajjudde fa alhamdulillah songera kusinekirizaako n'okukosa tyamamu n'okuba gobuli n'okuba aswiri n'okuba magalibi n'okuba neisha nelayi nebagalo gitwalirako tesekundi kuko omusajja yenna wabanga afune tayamamu nagisaziza eswala tesekundi ate swala yenna webanga ezzeeko nga mazzi gakyamuze funa tayamamu ki endala tesekundi kyamu sunna tesekundi oba ogenda kukigambo sunna abamu babeera nga babinika awo nga webakola kyebaagala olwadiithi ntera nyo gisomesaako ndi nabi muhammad saa salama yagamba saa salama yagamba kyenti sittatu nga antumu walaanaala abantu bamiteeka omukaaga لأنتم زين الدين وقولوا ولا أنا هو الله ولكن اللي تقولي هو شوي تتيوا الله سبحانه وتعالى نقوم نقوم مكابر وصبي ما هو بينا نقول لا الله قولي ميلا من بينا قولي ميلا بعد ما هو بالقوة من ما هو تعالى كل سنة نور عليك سنة زمبك سبحان الله بس بقولي بكتب لي كم سنة تقولي بس بقولي نبغي كارو ميزا بقولي نيني بس بقولي kati hadithi endala gye tujja okubanga tutunuulira ku nsonga ya tayammu ngoze tugitegedde bulungi era hadithi eyo mufunze ngefulikidde omulyango omulwaki tese bulungi ndowooza mulabye nga batujjidde byonna ebyetagisa mu kutayamama ne bakunyonyola okutayamama kyeki bwontandikwa nakunyonyola ettaka lino libeera lyeriyonjo mumpira bulungi kati nga nsabalizinga ebigambo by'okutayamama yatukusobola okufuna omufu gwa bulijjo wa lwamu bani mulabayo omulyango gwonna ogwatulekerwawo otayamama obuleyi womala okutayamama kibabakola ki sigenda mu ibaada tikusinzaua siweki wali omulyango gwakulekerayo okubeera ngaolaga ejja lyokola ibaada ki wali omulyango gwonna ogwakulekerwayo n'ogamba nti waliswale kale alhamdulillah sijja kusala amazzi tegaliwo obudde butuyiseeko obudde bugenza amazzi gabuze gakomyewo kansaleeko kino nkibagamba nga sibaliyo olunaku olwaleero era njagala mubeere nga mukitegeera wallahi billahi tallahi abaisiraamu allah yatulondeza buli nsonga yonna mumpulira bulungi niwe mutukondeza buli nsonga yonna era osanga omuntu nga yinide ku makulu gameka abiri ngaali muswala azanyira muki ngaali muswala azisalira biseera ebitali byaki byazo ngaali muswala agattangatta tera okugamba abantu nebagamba era nkibagambyeko olunaku limu ssaawa biri mumeka sinya ne bagamba jjamu eddakiika abiri mumeka mutaano buli swala ojjo gisaliwa nedakiika ttaano mala okola eki ogende wallahi byonna ku magulu gaaga abiri nobuobudde obusibwina mulimu okujja obuddumi eddakiika biri ku ttaano zisale swala ettaano ku ssaawa biri mu nnya nine bagamba zire ssaawa biri mungi okoleddemu ki naye nga toswala kyo kiraga tugenda kulaga abantu balaga ye mumulowooza bigamba
ki ebigenda okukozesebwa bigambo ki ebigenda okukozesebwa okukakasa nti eswala gyosaala yiyo omanyi mirimu eri eyedda twakosanga ebigambo ebikangakanga sikiri ngabantu bakuyagala okubajjamu omulamwa kyese mungi omuvuyimira ku makulu ga abiri nojja mafibu nobaga wallahi balagira allah mukabuli waliyo emisoto egirinya ebiwalaata kyese mulungi kujja kujja bwe kuti omuntu nanga eri subhanallah buli waba omwana afaananyi ngaomusoto ogwo ogumwezi nazaala naye kumwebanekabamuti osa amagezi gaffe agabulijjo eswala gyosala egendagasaani si gwe kino nkibagamba nga byenjogera mbikakasa njera okwetera ekisampu nibagamba eswala eno gye munaatusaala eya bulijjo gyosadde gyogenda okuddamu okusaala mulimu paati gyetulaga jjalira si bwe kiri webagamba nti eswala eno ogenda okusinamu ekitibwa allah netahiyatu gyosoma oba gyosoma mumagalibe gotya alla ngaomuntu omu nebaga gisobe mu lwatu wagakyagaire ogyosimanya etahiyatu naye ngaokimanyi webuzabuzibu gyo togimanyi naye nootebenkera n'ogisala emyaka n'ebisiibo paka ku kaseera kali watugamba wattaffa essaaku esaaka webagenda okugatta ntumbo kuki ntumbo wallahi nga tugenda kuddamu zizimbulati yauma alqiyama ila rabbika yauma idin lmasaak olobakwolekeza eri omulezi wo allah fala saddaka wala salla walakin kadaba watawalla wanaegesolati wazisala wazirakajjalira wazizanyiramu muzanyizi nomukimanyi omuisiraamu obudde buli mumanyi wali waggulu nga twetwanga otuyitira nga tugenda mu tawuni omusajja yayisaawo yayimiridde awo mumala byewo era simanyi musajja oyo kyaliko nakola omudaala gwa bucha yente waggulu wansi waliyo empunu si bwe kiri omukka olwoba omusiraamu oyitawo ngaomukka gukuli bubi ngaomukka nokisubhanallah owanda kukwaza oyira ogenda kufa n'omusajja yakutte enyama nagiteeka waliwo ogulu kati omukka gwagunyomi bagiba allah si bwe kiri enyama kintu kyekugamba ekigenda mu bantu bonna si bwe kiri naye omukka guva eri oguze ennyama yonna eriko omukka gwenkunu tese bulungi ayina olwa omusiraamu nga wayagala okugulira ddala nebeyi bagisala abasajja banyomibaduhamba aliwali kaokakakule kungi ekugamba notunuulira embeera efaananamu ekyo naye wakimesa ekigambo ekyo omusiraamu atuba ku kigambo ekiyitibwa embizi bempunu tese bungi olwensibukwezi awuliranga emirembe gimugwako omusiraamu sibe kiri waliosaawo omusajja omugenda banyumizaako yali wa takisi ne allah yamugezesa musiraamu atya allah we ataddeko enkofiira ayimira bwati omusajja yamunyumiza n'omusajja nga alina akaveera akakutiya akasibe bulungi kamenya bakasabise bulungi nagolaga nti ngenda bintu tubiteeka ebabega omusajja eninajja nasitula ebintu omwo omusiraamu nabiteeka muki bofu naddayo dureva navuga kati ono omusajja omusaabaze atuuka okuvaamu agamaaso awo naye nga waviiramu waliwo okutyayenkumu mumbira bungi swaba ayimiriza bwati emmotoka agabe kyebansikuza enkumu yagisituddemu nkodde wali emabega naye nga tyanga akasiza nti yabadde ki mpumu kati agenda okulaba abasobakumuka bafubutuka mukabbuja k'empumu bajja okuyambako nokusitula ekitereke ate nga swaba afudde era asitula ekitereke kino akiteeke waki wallahi yalowooza ti amusituzeku yatuula wansi nasiita ebigenda agamba nfudde nze temubaana munsituze mbono nfudde nze ndi musiraamu n'abasajja badduka ekikumi bucha neekala n'omusajja yakulira ddala emiranga osobola okusituzeku ki tese bulungi imagina gisudde ku mpumu naye kale nojagala muwulirize bannange mumpulirize ebyamuvune era bamu bani abaana abato ebisolo byawatitibwa bikisolo kitonde naye abamu bajja naye abanga obusanze mbaneiba
osanguli uli wakasanga kuata manjinja suti akuba akuba mchimua wa afuse mzimu na ye chimuchibaga mbaga siga dungi waluwa mbaga wakendo kuzumbiro kwa mutanaza tu ushauru kukumuli na baba mutanaza mbisi ya mnsula chifinzi na bali mfana mbibizi nifu nadi munadi ni mkiba de Rahman anabala angirira kudama subhanahu wa ta'ala jagamba haulai anadina kami ya tasahaluna swala fahata jaza uko kumusimbuni ya nafu ababa mutana azabu mwifana nyebio bebali kumzi mwile ya tasahaluna swala ndabala kajahili swala azabu anga kuwande urufu sanewa wabastigali ufunatema kusala Eswali tuzigata. Netugate swala. Subhanallahi barika. Nyote nengira na cho. Fahadi jeza kuhu. Ewa adhabu amajawa wate. Kwa masuido kuhu mwana. Allah kagina kwa mawejo. Agina kufumbi kila ama suku mwanyo jahanna. Ali gameji. Wainu lini muswalini. Sipo chidi. Okuona mwana kujua wa kula chidi. Abasala. Tukumanga huu. الذين هم عن صلاتهم ساهون حسيت هذا وين مسؤولتي بس انا كجيني الله قولي ديو نغبا نوبا تفني مزي فينا تمام وتسوي الصلاه اما زوي غالي بلي جيمو تشينا ني صلو غتانات تتصوب ولا كان ما الله بل والله غير كم بنتي كبريو بابو يمكنه تشا كبريو بابو abantu bebaita abantu mumpira kunji watu baula bali kuatibwa bali kola chi bali kuatibwa nibasulira mu mungu nibasulira mu mungu jahanna muri mungu watu ba Allah na kuri moja Allah libadengeza amazi enyeje ya mazi muri mungu ali ajanga singa bansula ko muneka bakati katikitiki mu mazabo nibansula ko mu nebuga mko neba dachigaji emu baina ya jenye wa malaika wa kumumu chifu mwetu gaini Allah atusuri kumumazago tufa bali kama oki fulani ne fulani ne fulani ne mundi mwaba ine misanzi wa sura kumuti umaziga yalla ama mwani suruwa umazago nga taibu mutaito zumuri nga gocha okusinga kwa bavamu bali la jana mtu zoje mtu je bali wabuza masa laka kumfisaka wachi mwuri mwuri mwuja uwetabu masa laka kumfisaka kawa wajia kudana lana kumu nina niswa kwa mba wabata sara wala kajiri swaza bani tutile zeti na muswala binuwe nani bituwa mwiza mkula jini kusara ulima kuwe kwa sabu kusara mwuri iti swala ya ganya masi gani mwu kese mwuri mukasera kan insha Allah taala ngoza tuje kuanza kufuna ndani ndani na wewe mkulima ndani insha Allah wa barakallahu fikum wa assalamu alaykum wa الله أكبر الله
Nsonga lwaki tusoma ebintu bino kubanga tutegeera eddiini yaffe mbutuufu bwokukola ki bwogitegeera wetuba nga tuwadde omukisa ogwobutategeera ddiini yaffe tujja kukoleramu ensobi ki nyingi obusiraamu tebulina kintu kyonna kye bwalekayo nga tebutugondezza n'okutulaga engeri gye tukola ki gye tusizzaamu allah mutuufu bwokukola ki bwokumusinza bino ebya ramadaani manyi ramadaani manyi ramadaani ng'etuuse bulungi abantu abasiraamu bavaayo gye bali ne bajja mizikiti ne bajjula ekyo tuzamu kiwako obujulizi naye nga bajja ne batuula bwe bati batandika okutegeera allah waabwe bamusinze naye nga tebamanyi tumusinzizza tutya omusajja omu yalabikibwako omuvubuka bana bavubuka mumpira bulungi omuvubuka oyo yajja n'ayingira okusoma obusiraamu bw'ekibuggwe nteese bulungi asomyeko ebintu abigusiza azaawo amaze okujjaawo afunye ebya afunye amazzi amazzi agafunye jjukira tusomye kuva ku wuzu si bwe kiri tusomye kuva ku ki ku wuzu paka wano tutuuse olwaleero era tugenda ku baabu eddako omusiraamu ajja afunyeko bitonotono bena abasiraamu bemumanyi abajja mu ramadaani afunye wuzu amazzi gamuweddeko agenza okufuna wuzu nga amazzi gamuweddeko ng'omugulu ogumu takoze eki tagufunye mumpira bulungi naga ya rabbi guno omugulu guganye kangende muswala nakozesa erimu entono gyakolaki gyalina yemira muswala bwati n'omugulu gumu nga guno agugize bwati bwakira wansi bwati nga alinga azanyira muswala bwayambuka baga mumuleke niwe ogenda omubuuza bwejja mabuzibu ki nti kuno tekuliko obuzu kankugye muswala kyekikutuusa okukola ebintu ebifaana bwe bityo ngaomulyango mulamba weeguli baluwalla ntegerekeka kuba kuzanyira muswala naye ogezezza okukozesa amagezi go nti awo omugulu guno sikoze eki sobodde kugufuna naye kankole ki kambeere nga ngugja muswala wallahi oba ozanyidde muki naye nga omulyango mulamba buli kintu kyonna baakitusomesa mumpira bungi baddu ba allah buli kintu kyonna bakola ki lwaki bino ebintu oluusi birungi era omuntu talinaayo wadde akanyiriri akamu bwati kateeka okwekwasa tesategeera busiraamu bwange edda nga abavubuka kibayita obusiraamu okutegeera obusiraamu kwambala kanzu naki nenkofiira kasoyambala ekanzu n'enkofiira n'ojja n'onyima bulungi bagamba alhamdulillah musajja muki muisiraamu naye nga temulimu wadde kyosobola kutegeeramu kugamba kale nga nababuuziza wano nga twagambye nga tutudde wano ne bagamba omuntu sheikh atimu netuleeta fatwa netutuula wano netugamba nti bisimillah buli muntu afuluma masijidi eno asooke kusoma dduwa efuluma ki muzikite si bwe kiri mukimanyi tusula muno muwala emuzanya n'ensi tusobola okusulamu muno naye ng'ebintu byangu ebyo omuntu wangala emyaka gyona nagi nanyweza emyaka nasiba naye nga atunira bitunuulire kweriyo naye nga tabifangako lunaku n'olu n'olumu n'obuntu bwetumanyi nti butono obwo omusiraamu yali badde akola ki abumanyi wallahi naaba nga tabumanyi mumpeera bungi baddu ba allah kale nekiba kisinga okuba ekirungi wetufunanga omukisa guno insha allahu taala tubeere nga tutuula wansi tutegeere obusiraamu bwaffe tugenda kufuna ebibuuzo tetugenda kusaala muleeti ebibuuzo byaffe bikwata ku musomo guno then ndowooza omusomo katube nga tugukomekereza tugende mubibuuzo insha allahu taala waaleykum salaam ja kukomaawoyinza okujyamu amadene hajo bana bagenda mushotikobalongoku